media yafetu kusensonga mbadde nabuvaamu nga nasaba essaala n'ebisiibo nga wafuna kagundi nga nafuna ka kioski ku kkubo bwenti kati nenteekamu emaali yange mpola mpola mukama nanyamba trade order nejja basookera nakunze kati essaala zange n'ebisiibo zaafaaki bakusenda batusenda bansenda ne batusenda etekezo lito kyatambula kunju kunju nju kunju do to do mbadde nagivaako nga wagaggawala nga nafuna nga akwagala akusanga nga njagala ansanga awo kioski mbadde mu kinaki akioski nali nasaamu emmeeza yange kiteksi wange n'obutebe bw'abakasitoma bintu ebisookerwako ebyo nga mbeerawo nga njiya ate nakubira maama nimugamba maama ekiri eno atoloza kontayina yange tebagisenze yali yatamiraga awo janonene yamutoowo nimugamba nedda bwegaya nkwasa bukwasa nabo mama amukubira n'omugamba bagisenze kontayina yange bagisenze nanga janonene yamutoowo weeri namu mukonda gwe gwamenyeka gwoka nimugamba seeyo kubanga ne namugambira kioski tajja kitegeera namugamba kontayina wali olowoozezzaako okuzimba naye ng'olaba kizibu obanga bakufezefeze dda Kato Attract Construction Services Limited babifudde byangu bano bazimba bakuba plan z'amayumba eziri ku mulembe basiba tiles bakola plumbing basiiga langi bakola ne biodigester septic tank n'ebyamasannyalaze byonna ennyumba yalemera ku musingi oba baagikyamya ennyumba etonya bano bakafulu bye bakola babitegeera be basinga beesige obakwasa ekirooto ky'ennyumba yo tojja kwejjusa Kato Attract Construction Services basangibwa ku Prime Village Mall Enate opposite Total Masaka Road level 2 room D07 oba bafune ku noti 772009 nyabbiriemu oba noti 7585 beba Kato Attract Construction Services Limited abazo okutereeza embeera ey'okuzimba. Bassebo ne banyabo mbalamusizza amannya Maama Fiina akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tuuse okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza wamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Maama Fiina. Maama Fiina oba onoonya obujjanjabi bwo oba weetaaga bujjanjabi bwo obusinkana bulenga wokka Mityana Road lunaku luba lwa Sunday. Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, Maama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Maama Fiina essimu ze zino 0772 45 89 64 ne 0782 95 17 21. Oyo gwodiringa naye ku Facebook oyo mufere si Maama Fiina. Kubya masimati masimati gannaku ate nnaku ki waliyo omuntu alina ennaku nga ayambadde nga gwe oba engoye wazigula dda oba nga neeyazi kati eyo suuti afungawo ga afu gomesi afu suuti kale kalokategeeza ki kano kabotayi bakampa ku birthday yange ekatono nokukambala ani akakuba mukwano gwange kati mubirawo byonna byabana bayitamu ako kabotayi anti kati aba ayagala ekintu buli kiseera kyananjijukiza leero nga tokambadde lugezigezi kyaliwo omukazi musajja kyali wange birabo byali bingi saamanya anti ako ereeta ako saamanya ngo olina okukambala oba okambaddirwa kuba ojja wano nakyo kubanga tutulabanga nze ntera kukambala ku Krismasi okambala azaaliddwa ngambala azaaliddwa oli mutuufu obutakakaddiya soka obuze ku bantu era dde bannyabo era dde bassebo mugye baliko gye mutuusaako engalo ekiwato omukama abakuumi atya akakuba katuuseyo ewammwe waffe gatuuse amazzi nkuba amazzi era emala neefuukamu amazzi so bali batya bebusaabala abantu bebusaabala tuli bubi kiki trade order yabireese ebizibu trade order okujjako kioski nange mwe nagendedde tegugwa omutembeeyi ate mbadde ndi mutembeeyi mbadde nabuvaamu nga nasaba essaala n'ebisiibo
nga wafuna kagundi ka salon nga nafuna ka kioski ku kkubo bwenti kati nenteekamu emaali yange mpola mpola mukama nanyamba trade order nejja basookera nakunze kati esaala zange n'ebisiibo zaafaaki bakusenda batusenda bansenda ne batusenda etikiti oli tokyatambula kunju kunju nju kunju do tuddo mbadde nagivaako nga wagaggawala nga nafunamu nga akwagala akusanga nga njagala ansanga awo kioski mbadde mu kinaki akioski nali nasaamu emmeeza yange kiteksi wange n'obutebe bw'abakasitoma ebintuntu ebisookerwako ebyo nga mbeerawo nga njiya ate nakubira maama nimugamba maama ekiri eno atoloza kontayina yange tebagisenze yali yatamiraga awo janonene yamutoowo nimugamba nedda bwegaya nkwasa bukwasa nnaku mama amukubira n'omugamba bagisenze kontayina yange bagisenze nanga janonene yamutoowo weeri namu mukonda gwe gwamenyeka gwokka nimugamba seeyo kubanga ne namugamba era kioski tajja kitegeera namugamba kontayina olwo n'osala magezi ki olwo osaze magezi ki ozzaako ki amagezi gwe ekyokuzaako mbadde nagendako eyo mu kyalo Fort ndaba oba taata banampayoko ku buyambi naye nga nabo bangeya bugeya wuye omwana Amooti gwe yayenda ekibuga kyagaana so wagendayo ngomanyi bagenda kukuwayo ku buyambi kuba taata nabakubirako nga jangu tulabe okubera ne ku taata mamugamba embeera ekalubye embeera ekalubye yakugeya bugeya batuuze buli ajjanga gwe bagamba ate oyo ng'aludde ayo tomanyi oyo omwana Amooti gwe yayenda e Buganda ekibuga kyagaana ekibuga nga kyagaana kali noddukayo nodde Kampala ne ŋŋamba owange omulalu atabuka omutwe naye adda mu kibuga kale nze alimu akategeerategeera kanzireyo nkole ki ndabe kuno omanyi nti no kyano olinako abawagiziwo tomanya ku kyano ninakawo naye babadde tebamanyi kyempitamu kuba mbadde sikyalabika embeera nga omanyi nti wesooka nejja osooka n'ogezaako ewenjawulo olabe oyiye olabe kati banyimbira kayimba kakazibwe kapo lengere yali akulembedde baaba yali akulembedde okudde emabega kebayimba kati embeera eyo gye tukola gye tulimu omukyala ali lubuto nekyansesezza twagenze naye kati baŋŋambye nti atandika okunywa eddagala nemutwala eyo endejje ku Zanta waliwo eddwaliro lya gavumenti bagiyita Namalere erefefentafo emutwalayo atandika okunywa eddagala kale ate nga n'abasawo bye baŋŋamba ate nga mpulira binziza mu nnaku nga bagasimayo omukazi ate nina n'okumumenya ninga kati omenye otya omukazi esibifo tolina court order toli wa nnyondo wa court kale kubiri ebizibu ate nga ateeko n'ebirala omenye omukazi niŋŋamba ennaku yange ale sigizza mu kumenya mukazi olwo nga bagabye kumumenya amagulu kumenya mukono nakubidde maama nemugamba kubanga nemunyonyola abasawo bye baŋŋamba ebyokumenya omukazi naŋŋamba okumumenya obumenya kyangu olubuto anti lukuze mukwasa ebidomola nga 2 mugende ku tapu gwe kwata liita 10 muleeta amazzi ate abantu ne bagamba gwe omusajja oli musirusiru lwaki oba omenya omukazi kati simanyi nze musiru atube basiru oba abasawo oba abantu abategeeza kumwebakako okumwebakako bwaddamu n'afuna olubuto olulala ate nga n'olwo tannaluzaala ate nkyali mu bizibu aladde mwafuna olubuto olulala lulinga lwa myezi emeka olubuto lulinga lwa myezi 7 yoyetaga mmenya oba muweka madamu kumenyere era waaba alina court order kuba obumenya ate n'ogwanga ne bakubuza court order eriwo oluusi nga si wa nnyondo naye wa court kati toyinza kumala gamenya nga tofunye olukusa kati ye omukyala ye agamba atya ku kyaki ku nsonga z'okumumenya ye naye yali aŋŋamba byakumwebakako ate sisobola kumwebakako esibifo ayinza okufuna olubuto olulala ate nga n'olwo tannaluzaala ate nga tukyali mu bizibu kuba tali ku famire oba okitegeera kati olwo ogenda kikola otya simanyi
Kati yo mchala ayiyachi abadde ayiyachi bwadde naka kiosk omukyala abadde nga abadde yayinawo omudaala tunda ebyomukene ennyaanya naye nga bakasitoma bamuddukako lwa lugambo nga buli ojja eggulaga amulaba nga abali obulungi taguze bumukene bwa 5 oba 4 abamala omukyala nga yalina olugambo ng'agamba atya mubalaba mulowooza bali bulungi bava kwewola wano mukene wuuyo batutte eminwe gya 10 kyokka famire ng'agenda buli ajja gwageya buli bakasitoma ne badduka bizinensi neegwa naye ate talina nnyo kyakukola kati mubeerawo mutya nga omukyala takola mwami takola tubadde nga tubeerawo nga tuyiiya Mukama adde yatuwa ekisa ffenna tumanyi okunyumya bwe tuwulira ewali akawoowo weeyidde ng'emboozi tugenda ekwaya olabira we baba bakuwadde olwo Landlord ye abadde akyatugumiikiriza kuba tubadde tusasula bulungi ate embeera naye era abadde akola ki agimanyi mwetubadde Tesa bizinesi zantu zagendedde bizinesi zo zagendeddemu era kati ennaku zino mbeera eyo neesiba eyo ku kyaki kubuzaabuza neefulali nnyo mwoyo noonya Mukama tuba mu byoto kumbewa buzaabuza mbeera nalabayo nayitawa nga wonna bano bansika capati chipusi bikoze bonna nga babasenze kati ekyo kyekirimu naffe kyekitubaddeko totuuse kudda mu gundi ddo tuddo bannanga ddo tuddo mbadde nagikoowa ate ne kapitanti namulya yaggwawo yagenderamu ne bwe twali tusigazaamu obusente bonna era ne bugenderawo mu mbeera kati wabajja okumenya emmeza yo wagisevingawo saasevingako nakimu babimenya batugamba bannange mugyemu ebintu abantu ne baga abalimba temupapa kujjamu bintu byammwe wa ffenna ne basobola kutujjawo biki nange neŋŋendera ku bannange kumbe twasanga nkyaba nga maziga byonna nga babitutte byonna abajja nga basenda busenzi kati kyeyo embeera mwe tuli gavumenti gikubira omulanga yo yennyini gavumenti eyatusenze so gikubira omulanga oba oliyo nga bagamba nti owaayi bino bye twazanyanga mu butata mukute yagamba yaye kwatira ddala onyweze yennyini eyatusenze olina okukubira omulanga ate yene sigenda gikubira mulanga nze ninako abanjagala kuno ku SB4 media ze bengenda okubira omulanga tomanya abalabi mwenna n'abawuliriza kuba oli ayinza okuteekawo essimu nga talaba naye nga awuliriza abalabi mwenna abawuliriza bali ku SB4 media anti omubala gwaffe kugamba tuggusa nsonga leero nno nakasonga baade njagala ne kano banange tukagguse sisabangako sisamiriza temunkwata bubi naye embeera nange esukkako saagala genda kubba bagamba ate Katongole yabbye nga osobola okubba obubbi mbadde sinnabuyiga naye ate embeera bwejja munaye nga kyekiriho oyinza obbanyagula mu lugezigezi kati awo bannange abalabi mwenna bali ku SB4 media buli alinayo kyalinayo oyinza okunziruukirira neetaagayo kakapito naye kaba katono naye kuba kuddamu kudda ku bbala nga kyekiriwo ekyo nkikola kuba kyenaliko naye essaala zammwe n'ebisiibo nga nfunye akafo ne bijja bulungi sijaga nti ne bijja bubi ne bijja bulungi oba olina ky'osobola okunkwatizaako ky'osobola okunziruukirira walawo ababeera eyo nga batunda bya Chutex ng'era balabi ng'oyinza ogaa nja mudduukirirayo n'amacupa nja mudduukirirayo n'akataala oba akasente kennyini ne tuddamu ne tupanga buto obulamu ne buddawo ne butereera kyensaba essimu yoba w'ennamba y'essimu ennamba yange y'essimu eri 075 8 2 9 4 erimanya ga Katongole Andrew yeeyo
Embeera ate ng'ekalubi. Embeera ekalubidde ddala. Kale mukyalo mulese akola ki? Omukyala mulese bagenze ne banne era bali mu ŋŋambo. Tekwekayita siibirawo ddala. Tasiibawo. Olubuto yalufuna atya? Olubuto? Olubuto yalufuna nti nze sisula naye. Ffe kuva buto tata takkiriza balenzi kusula na bawala. Kati era nalinga kati nali sinza muwasa. Ate taata awulire mbu nsula naye. Kati n'embinyumiza oyo neiba waffe omwami. Nangamba ye leeta nze nsule naye. Kati abantu bajja bagamba neiba yalya mukazi wo neiba yamulya. Ate nga mu kyalo famire yaabwe tugimanyi si basezi. Kubeera singa yali amulya era singa yamumalawo. Kuba gyasuleera. Neiba tetulinaako bambi buzibu naye atubeererawo. Gw'omuntu biki embeera we yajjanga yasuza mukazi wo. Embeera bambi talina nnyo buzibu. Kati abantu bava kukiga nti ate amulya. Okutwawukanya. Kwawukanya gwe ne neibawo. Okutwawukanya. Gyova ebyo byonna ebigambo boogera ebigambo bingi. Nenze nga mukyala wange mumanyi mwesiga. Talina buzibu. Kati tulina omwana oyo. Kana kalinga mwaka gumu akaliwo. Naye omukyala oli akuzizza omwana oli. Munkuze ennungi ey'ekizadde. Kubanza oluba okkomawo. Ng'atandika ovuma omwana. Kirabe kino ekyana we kirebeza agamwa. Kale jange gyeminene egy'obwana butono naye era gijjageja. Bakibulire kuleka kameeza katawera. Nga omwana ow'omwaka ogwo. Bannanga amuvuma n'ennyumirwa. Bannanga amuvuma ndaba nkomyewo. Nalandika ovuma omwana. Mbwa akameeza tekawera kalekawo. Omwana yaleka akameeza. Simanyi ze ekirungi avuma mwana bamubuulire gundi gavumenti musenda akalimu ne kagwawo talina yadde ekikumi buli oludda abivuma mwana sinze kyekirungi. Naye olubuto lulwo? Olubuto lwa mukyala. Naye nga olwange ndulina luli lwoli. Nti bagakuwaako nannyinirwo. Era omukyala ye nannyinirwo era yaluyina. Ye nannyinirwo. Ate omwana gwagenda okuzaala anabawuwo? Era wa mukazi omwana bagamba wa mukyala. Era wuwe. Kati okusabire kubanga. Amiina. Wetagamu essaala. Essaala n'edduwa bakasitoma bo okyabalina? Bakasitoma bange bona ndibadde nabo naye kati sikyalina capital. Batera okukubirako ko? Bankubira ne mbabuulira ekiriwo. Naye nga katusabe Mukama akkirize. Tusabe? Naye nga kyoba omanya nti abantu bangi be baasenda. Era neebaza Mukama tuli bangi sirinzekka. Kuba ate nagenda mu kyalo taata nga yagamba we namukubira ebyo byonna agamba nagamba tojja eno kati olabye eddogo ly'abasenga abo. Ninga ate ne bali bonna basenga abaabwe kino kyazze trade order government. Taata yamanyi nti basenga abo engeri gyatakolagana nabo yalooza ddogo ly'abasenga nali nagamba tojja. Kumbe bizibu buli muntu. Buli omu kyamugidde. Anyway, katukusabire kwa SB Family tuguse ensonga namba ya Katongole eri ku screen okwo. Wegusoose okubeera nga asaba kumudduukirira. Abantu bangi abali eyo nga bizinesi zasaanawo ku trade order yajja okubeera nga abantu bakyabaagala ku mbalama za kkubo baza ku nguudo. Omukulu ono kwe yali yateeka ka bizinensi ke aka Chutex ka kiyosiki ke nga asiga abantu Chutex nga afunayo 200 naye baakatwala baakasenda takyalina yadde wa begekaluba. So gwe nawe noyinza okuba ng'oli eyo nga ebintu bya Chutex ebyo by'otunda so okuba nga omukwatisa takyalina yadde n'ekintu atandikira okubeera nga ate akola emirimu gye. So okuba nga omukwatizaako kyonna kyonna ky'olina kulaba nga addamu ate okukola. So Katongole muntu waffe Ssaabasanyusa waffe ali awo. Taata y'omuleka ali atya? Taata ali Kaseese. Teyali 40? 40 we bamuzaala naye ng'omuntu okula ne weeyawula. Kati we baba bagamba abayi Kaseese tuliwumite be bataata beebo. Be bagamba nga babaliwumite? Be bataata beebo. Anyway, byebyo ku SB Family tuguse ensonga.
Abana bakato akola tutekamu akasente ajja kubeera nga tunasanyuka nga Katonda no mukwatiddeko nanga muguwulidde tusamukama abatukwatireko mbere ngo mukulu ono kyona kyoyina osobola okuba nga omuterako olamu ne butambula ino omukyala nali lubuto naye omukyala ng'azaala nnyo gundi Umaru ye yamuwa amagezi nti buli mwana ajja n'omukisa gwe kati nabeera nga alina okuzaala kati azaala namugamba abaana obayise emizigo nti buli mwezi tugenda kusolooza nga nti bakuzaala omu kati etuzeewo ekika aye nga mutuufu era mutuufu so byebyo kwesi before media tuguse ensoka mukaba tukumira mbere bulungi mweraba Wali olowoozezzaako okuzimba naye ng'olaba kizibu obanga bakufezefeze dda Kato Attract Construction Services Limited babifudde byangu bano bazimba bakuba plan z'amayumba eziri ku mulembe basiba tiles bakola plumbing basiiga langi bakola ne biodigester septic tank n'ebyamasannyalaze byonna ennyumba eremera ku musingi oba baagikyamya ennyumba etonya bano bakafulu bye bakola babitegeera era be basinga beesige obakwasa ekirooto ky'ennyumba yo tojja kwejjusa Kato Attract Construction Services basangibwa ku Prime Village Mall opposite Total Masaka Road level 2 room D07 oba bafune ku noti 772009 21 oba noti 705 875 beba Kato Attract Construction Services Limited abazo kutereza embeera ey'okuzimba. Bassebo ne banyabo mbalamusizza amannya Maama Fiina akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusobola okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna nga beefudde Maama Fiina. Maama Fiina oba onoonya obujjanjabi bwo bawetaaga bujjanjabi bwo businkana bulenga wokka Mityana Road lunaku luba lwa Sunday. Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, Maama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Maama Fiina essimu ze zino 0772 45 89 64 ne 0782 95 17 21. Oyo gw'odiringa naye ku Facebook oyo mufere si Maama Fiina.